nga tulindirira okukuza olunaku lw'abakyala kampuni ya Alice International wamu n'ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala bavuddeyo okutaasa abaana abawala. Bano babawadde ebintu ebiyambisibwa mu bulamu obwa bulijjo naddala ebikozesebwa mu nsonga z'abakyala. Abasomesa mu masomero naddala ga gavumenti balaze okusomezebwa kwe bayitamu eri abaana abawala abagenda mu nsonga nti oluusi bava ne ku kusoma. Abakulembeddemu enteekateeka eno bagamba nti kino bakikoze okusobola okutaasa abaana bawala wamu n'okukendeeza ku muwendo gwabo abava ku kusoma. Singa ono omwana abadde alina okugula paati neza bulijjo z'alina okusuula aba atyangaga mumanyi sirina ssente ky'okugula paketi endala kankozeseemu n'osanga omuwala ng'asibye mu paadi emu olunaku lulamba mubeeramu UTI, mubeeramu bacterial infection, mubeeramu ebizibu bingi kwono omuwala. So okumanya nti alina reusable paadi eno wabanga amaze okugikozesa asobola okukozesa endala asobola okujooza aba tatya so aba akyusa n'abeera healthier kiba kimuyambako okubeera nga muyonjoko okusinga luli wabanga akidde nti ate sirina ssente kugula ndala kiba kimuyambako okubeera confident omanyi kasita nina endala neno yennyini gye nkozeseza leero nsobola okujooza eziremu ngikozesa. Akiikiridde ekitongole ki KCCA taddeyo Ssebuggwawo agamba nti minisitule y'ebyenjigiriza erina okuvaayo amangu ddala okutaasa abaana abawala nti y'emu ku ngeri y'okutumbula ebyenjigiriza. Tubadde n'okusomozebwa kwa maanyi nnyo nti gavumenti ebadde eteeka ssente mu masomero aga gavumenti naye oluusi nga teyina awo ate busobozi buteeka ssente mu bikozesebwa na kuyigiriza abaana abagenda mu nsonga ezo. So riambo ebanga evuddeyo okukitukolerako gavumenti tulina naffe abali ku ddala gavumenti tulina okwebaza nnyo Riambo olwekyo kyekoze olw'okuba nti eweewudde gavumenti ku kintu kyebadde tasobola oboolyawo kukola mu kaseera kano. Ba abaana abaganyuddwa mu nteekateeka zino naddala ab'ekibiina eky'omusanvu basiimye nnyo kampuni ya Alice International era ne basuubiza okuyitira waggulu ebigezo by'omwaka guno. Okujja otuwa badzi kubanga abaana baali tebalina badzi nga basigala waka tubeebaza nnyo era tubasuubiza okukola obulungi tubasabira Mukama abaddizeewo byonna bye batukoledde. Titus Jemba, BBS Gambuze.